Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine mugwanga eri Amerika buli lukya yeeyongera okufuna obuganzi ate mu bakulembeze ab'enjawulo ate mugwanga eryo kw'otadde ne ku lukalo olwa Africa kyaddaaki oluvannyuma lw'okubaako engeri gyeyogeramu eri Abazungu era ng'agezaako obbalumba nga bakakasa engeri ate mwatu gye bawa omusimbi naddala ba dictators abakulembeze ab'enjawulo bavuddeyo mbitiibwa byabwe buli omu n'atandika omusiima n'amugamba ebyaddala Bobi Wine ekituufu kiri nti ebigambo by'oyogedde wali ku katuuti ng'ate oyogerera Abazungu bano ate mwatu bigambo biragira ddala omuzira w'olukalo olwa Africa oba muyite omulwanirizi w'eddembe ku lukalo olwa Africa n'agamba nti ebigambo ebyo tobifaanana yadde n'akatono tofaananira ddala muntu ali revolutionarist na ye ate kyotulaze era ensi eyeetagira ddala okubanga ekuwuliriza nnyo buli lunaku ne bagamba nti ekyaddala tukwatiddwako ku lw'ebigambo by'oyogedde naddala nga oyogerera Abazungu bano kubanga sometimes abantu abasinga balowooza opposition ate yefuna mu Bazungu ne beerabira nti ate ba opposition yo eriwo ku lw'abantu era mu mbeera eyo bagambye Bobi Wine nti mwatu never give up fighting for your people ne bavaayo ne bamugamba nti amazima ddala ffenna tuli mabegawo buli kyonna ky'onaagezaako kukola twewaddeyo kubanga tukubeererawo n'okuwa obuyambi bwonna bwe weetaaga era mu mbeera eyo abantu bangi abasimye omukulu Bobi Wine olw'ensonga nti naye ekituufu kiri nti ayina we yatuuse ebigambo bino byo byadde bikaawa ng'ayogerera baki Abazungu bano naye ng'ekituufu kiri nti waliwo otuuka nga mwatu olina okuvaamu omwasi ng'olina ovaamu omwasi eri abantu bano olwo bategeere nti waba kusalawo kuyamba abantu bayamba abantu so si kusaidinga na muntu atulugunya ba PROJOURN Media.